you mean? Abu Muka? Mwana gwe mina ebisenge byogera n'ekyalo kyonna kyonna kimanyi yo mama tusana abasiza bahacha nibi ntali byokwikara noli ebikikaka omukazi aliyo nabonabona omunya ogwo ogulaba kyegukukola nkimanyi kiki ofaaki kati kikugasa kyokukola sente nyingi ate nga tugenda zeeyagalira leebogwawe nge harimu ebinyansi Mamukazi zina sente zokaze tusigaza mu njumu. Zikozese na uvunanzi bwa kwa sima chigenda tutuka kwa nene ngizo sente zimaze. Kuliranga ko kwa nogo mina. Kwetu oina majes. Nje nja garure kaka sajjako. Hata bono sigana kaka sajjako. Wamukagenda kuvuka kuwangu na manyo. Oyagala kufuka mali butole. Kutukiriza buvunanyizibwa bwange nga mukyala.